Ministry y'ebyenjigiriza yafulumya alipoota n'egamba nti abayizi abasinya omwaka oguwedde ku bo abaana abalenzi bakola bulungi nnyo n'okusinga abaana ab'obuwala olowooza kiva ku ki? Abaana abawala bakabasanyizibwa. Emikwano egitagasa. Abazadde baffe tebatuwa byetaago bimala. Yuneebu yo yenyininyini eri abaana abawala okugayaala bye bateerawo that one point. Obutabuulirirwa. Omulembe gubatutte nnyo okusinga abalenzi. Nze ndowooza abawala basosolebwa okuviira ddala ewaka. Baina mpalana nyingi. Ewe nebisinga wabirinde kuro mkwa galu. Nonga tulina baizi awa satellite quality secondary school e Kawuku. Hey, ngabatuwa endoza zabe kumulama wago wabogo. Tobasuwa zina basa watano zanyini ezo kumacha. Paka mkaga ogo Omuto.